abagoberera omukuto ogwa Uganda lifestyle amanya gange nzisigaba muri shidi mbagala nnyo era mbagalira ddala waliwo omusumba eyekobaana ne mukyala we ne babba sende z'omuko babba obukadde 95 itaku 0709 kaga 852 gwenna ayagala okujjanjabibwa obulwadde obwa ulcers pressure omukejjo sukaali high blood pressure akosa ano n'abasajja kusajja ekisente bitambula bulungi ddagala lya abo n'obaweere w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako omusumba Godfrey Lwanyaga adanga abaganda Pastor Godfrey Lwanyaga eno entata yagirimu alimu ne mukyala we Aliet Lwanyaga ne mama we Teopista Nalubega Walakira kati gwe bafera muko era mukodomi wa Pastor Godfrey Lwanyaga kiregeza abera muganda wa muka Godfrey Lwanyaga aba muganda wa Aliet munange bina bibadde asaidizeyo apa nabuti mu district eye mukono kati embere enu kugambye nti erimu obukadde 95 sente zineno nonno bano olukwe balupanga we bati omusumba gwenjogerako nga yowe kanisa eya Conston Divine Church enonno nga esangibwa saidi zeyo ewa kiso kati ono bamugamba nti nno waliwo ettaka eritundibwa era nga liwerera ddala kumpi yiika emu bwatyo musajja watu we batuka ku nzikiriziganya yakwata obukadde 55 n'abutwala mu bank eya Equity era ne yabuteeka ku account eya Goha account eno etegeeza Godfrey and Aliet nga bwe bali abafumbo era we twayingira COVID yagenda maso n'okubeera nga asasula mpola mpola akasente ako paka we yakamalayo kati waba asasulako obukadde 55 kitegeeza yasigala abangibwa obukadde 40 era yabusasula paka we zaggwayo kati munnange mu kuzisasula ne ziggwayo yasalawo atandike okukozesa ettaka lye mu kutuukayo yasangayo ng'ettaka wali abagamba nti baali baligula dda wano yali abaguli gutyo n'asalawo okunoonya mukodomiwe amubuuze ate bino ebigenda maaso nga sibitegeera omuko yatandika omusala ebikuubo amukubira amasimu tagakwata bw'atyo naye kwe kugenda ku poliisi n'aggulawo omusango kati bano eno bagenze maaso n'okubeera nga bakkiriza ensonga eno era maama w'omusumba ono nga ye Teopista Nalubega yagambye nti kituufu obukadde 55 obwasooka yeye yabukwata yabukwata olw'ensonga yali agoberera endagaano eya bbaawe gye yali yakola yali agoberera ekiramu kya bbaawe kye yali yaleka n'amanya nti nno bwe mafunye zino ssente n'endala abaana bajja zitwala era ye ageeza paso n'okubanga agamba nti talina musango ensonga eno omuntu agirimu ye Godfrey Lwanyaga mutabani we yalina okunnyonnyola lwaki ettaka lino eno yalitunda emirundi ejawera ebiri kati ye Jones Sentumbwe ono nga gwe baafera era ye muko ageeza maaso n'okubanga ategeeza nti bimusobedde agamba nsibise mukodomi wange oba akasente kange nkalake kagenderawo bwe katyo akasente alaga akaagala ate n'okuswala eri mukodomi we alaga nti ajja kuswala naye ng'ajjukira y'omuko tiyabirowoozaako nti anaaswala tiyabirowoozaako nti oli mukodomi we wabula ate ono ye bambi alimu ak'obuntu akyasobeddwa akasente akerekereze
obo muko amusibe paka wana sasura akasende kaneno obukadde kyenda mu butano. Bannange obukadde kyenda mu butano ziba zindi nyingi. Omuntu omwaka gugwaho nga n'emitwalo kumi togisevinze. Kaito ogera ku bukadde kyenda mu butano obusobola okugula pikipiki eziwerera ddala 20. Wakawulira bulungi nnyo. So kati ezo sente zibeera nnyingi ebya ddala. Okiwulira? Ziba nnyingi ebya ddala naye akyasobeddwa byebyo omusumba yagenda maso n'okubeera ng'afuulira mukodomiwe obukadde 95. Nze Ssegawa Mureshid.